Olimu program Buuza Omusumba Wo. Oline kibuzo kyonna kyoyagala omusumba wo okuddamu. Buuza Omusumba Wo. Abatuliriza abafa abalungi, njagala okwebaza ennyo Katonda ku lunaku lwaleero. Mukama lwatukoledde olulungi okubanga tukyali balamu nate. Njagala okubaaniriza mu programu yaffe ya Buuza Omusumba Wo n'okubaagaliza programu ennungi ey'okuyiga, ey'okusumululwa ne programu ey'okukyusa bannaffe abalala abatasobodde kubeerawo olwaleero. Ntera okugamba nti ekyo ky'oyize bw'onookikuuma n'okitambuliramu, waliwo agenda okulapa obulabi ng'okikola, ategeera ekkubo ettuufu lye tulina okkwata. Ate waliwo gw'ogenda okusanga ng'ali mu mbeera ng'ekyo kye wayize kyennyini ate ye kye yeetaaga. Mukwano gwange, ekyo kyennyini kye wayize naawe kikwate okimuyigirize, tusobole okuzimbira wamu obwakabaka bwa Katonda naddala mu biseera bino ebitali byangu, mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Oli mu program Buuza Omusumba Wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu. Buuza Omusumba Wo. Wasibye ate mukwano gwaffe atuwuliriza, tukwaniriza mu programu ya Buuza Omusumba Wo ng'omwanjuzi si mulala yenze Beautiful Fortunate ate ne class teacher waffe Pastor Victoria Kirabo Kintu wali ate n'omwoyo wa Mukama yatusedda okubanga tubeera ffenna. Ayina ekibuuzo mukwano gwange, kisindike ku nnoti 759 MMM987 SMS oba WhatsApp. Ate osobola n'okukisindika ne email address eya Buuza Omusumba Wo @gmail.com. Kijja kuba kituuka era nga kiddibwamu olw'ekisa kya Katonda. Sagala nkuliire kadde, njagala nkutuuseeko omusumba waffe atubuuzeeko tusobole okweyongerayo mu maaso. Musumba, tusanyusa okulaba. Kale nnyabo. Kitete ekyo kinyumidde. Ekitiibwa kya Mukama. Wasibye otya leero? Nsibidde ddala bulungi. Njagala okwebaza ennyo Mukama atukuumye nga tuli balamu, ne tusobola okutuuka ku pulogulaamu yaffe eya leero. Mbakulisaayo yonna gye mubadde, naddala ababadde wano ku church e Mutundwe. Mukulikeyo nnyo ababadde ku mirimu, abali mu traffic jam, abali ewaka nga bw'ofumba naye nga tebowuliriza programu. Mbagaliza programu ennungi ey'okuyiga n'okusumululwa. Kama bawe nnyo omukisa. Okay. Omukisa tugututo ogusookerwawo kubanga twakedde tugutwalidde ddala. Kati naawe yakatwegattako mukwano, kwata ekitabo kyo, kwata peni yo, kwata Bayibuli yo, tugende mu kaseera kaffe akalungi ak'okuyiga. Kwata ekitabo kyo, kwata Bayibuli yo, kwata peni yo. Manyi munange twategedde nti abamu temuwandiika, naye kikulu ebintu bino ne tubiwandiika. Okay. Kirize nti wakutedda peni yo n'ekitabo kyo, si ekyo wamma Marioni n'abalamena. Wakutedda peni yo n'ekitabo kyo. Musikirize tugende butereevu mu kibuzo ekisookera ddala. And praise God, Pastor Vicky and Sister Fortunate. I grew up with my grandmother. I'm 23 years old without seeing my dad. I've just heard about him when he needs some help from me. But Msumba, I don't feel like helping him because I suffered a lot with my grandmom. Please help me. Okay, no, oba muwala, oba mulenzi, oba musajja, oba mukyala, simanyi naye kyetulaba nti yakula ne jajjawe mukyala, jajja mukyala yamukuza ne babonabona ne bayita mbizibu ebingi. Hata alabika kati Katonda yamujjukira, afunyeyo kasente ng'asobola okubaako gwayamba. Naye mubaagala okuyambibwa, ne taata gwe yakula talabangako era ne kakano tanamulaba kujjako kumuwuliriza ng'alina ng'amusaba buyambi. Ye naye mwalimu abo abaagala obuyambi kuva gy'ali, ne taata mwe yajjira ayagala buyambi kyokka tamulabangako. Ndowooza mukubira bukubizi ku simu n'agamba mpaayo akasente, ndi bubi, ndi mu ddwaliro. Omwana agamba nze mpulina nga saagala mmuyamba kubanga shuwali bye twabonabona ne jajja byali bingi nnyo. Yandindese n'enzimbira jajja enyumba, n'emugulira mmotoka, n'emuteerako n'omuvuzi, n'emuteerako amazzi n'engalo. Tomanyi kikyaliwo enewe tetumanyi, naye wateekwa okuba nga waliwo ensonga
yaletera taata oyo okuleka emyaka egyo gyonna. Kaakati tetwetaaga nnyo na kumanya kikyaliwo. Kye tusinga okwebaliza Katonda nti ku myaka gino ng'okuze taata yasobodde okuvaayo n'abuuliriza. Ayinza okubanga n'okuketta abadde akuketta. N'amanya nti ali mu P7 kati yamaze senior 4 yafunye omulimu. Okiraba? Yeah. Bazadde oluusi ayinza okubanga abadde akufollowinga up. Kaakati twebaza Mukama nti wakati mu byonna ebibaddewo taata yavuddeyo. Oba yakubye kasimu oba ayina gwe yatumye ffe tetumanyi. Neffe twebaza Mukama nti yavuddewo era kwe kusaba kwange kati tutandikiraawo. Okiraba? Oba tutandika tutyawo. Kugambye tugenda kusaba ekisa ekisonyiwa taata oyo. Kisa ekisonyiwa. We tutandikira. Gwe tolowooza nti ne taata okugolokoka ajja agambe nti nze taatawo. Era naye ssebo tekyabadde kyangu. Emyaka 23. Ate saagala olowooze nti taata ono abadde mu ssanyu okubeera ng'ali eyo naye nga tasobola kulaba mwana we emyaka 23. Okimanyi nti ne taata abadde mu bulumi ate kati n'omwana abadde mu bulumi. Kwegamba sitaani ayina engeri gy'aleese tocha wakati wa taata n'omwana. Yeah. Omwana abadde mu tocha gwe tomanyi kye bayita kula nga tomanyi muzaddewo. Abaana bonna banyumya daddi mami gwe n'otunula bw'oti toyina gw'ogenda kwogerako tomanyi oba ali eyo oba ki oba ki kiruma. Yeah, it is so hard. Kati sitaani aleese obulumi emyaka gyonna omaze okulokoka oyinza n'okubanga ekyo kye kimu ku Katonda kyakukoledde n'agala omwana ono kamulaga omuzadde we ku myaka 23. Kati sitaani okutulugunyizibwa kwa kuyisizzaamu emyaka gyonna saagala to oddemu kugula luggi lwonna. Okay. Kyakutulugunyiza kimala toddamu kumuwa chansi yonna. Kiseera kya kulaba muzaddewo mutandikiraawo. Bino ebyokusaba mbu kubanga yansabye omutwalo oba yansabye ebiri. Ebyo saagala tubijjeko tubiteekeko nnyo maaso kubanga omutwalo agukusabye he has a reason, he's the cause of your existence. Ontegedde mukyala Nahabwe? Ntegezaako okutegeera. Oyo gw'olaba oyo yadde teyakuyambye. Yadde teyakoze eki but he's the cause. Yambala ntya teyakitegedde. Olw'ebizibu ebyaliwo bye tuteetaaga ate kuddayo tutakule. Okay. Ebyo mbadde nsaba tubireke. Okay. Ekikulu daddy yavuddeyo. Ontegedde? Oluvannyuma lw'emyaka 3 yavuddeyo n'akuba akasimu oba n'atuma omuntu kati nkugambye starting point kwerabira bikadde. Isaya na musatu atugamba. Yerwachi sikusomera wodduka. Isaya esule yana musatu katandikira ku lunyiri olwe 10 no 8. Isaiah chapter 43 verse 18. Otusewo. Wende. Aha. Agamba bwati. Agambye nti temujjukira ebyasooka okubaawo. Sote mulowooza bigambo bya dda. Laba ndikola ekigambo ekijja. Kaakano kirirabika. Temuli kimanya. Ndikuba oluguudo ne mu lukoola. Ne ndeeta emigga mu ddungu. Ensolo ez'omu nsiko zirinzisaamu ekitiibwa. Ebibe ne bammaaya. Kubanga ngaba amazzi mu lukoola. N'emigga mu ddungu. Okunywesa abantu bange. Abalonde bange. Oyina kyojja waawo. Temujjukira byasooka okubaawo kuba nze Katonda wo. Nze gwe wakkiriza. Ngenda kukolera ekigambo ekijja. Oba oyina taata wo oba toyina taata wo oba maama wo wali oba gwe tofaayo. Nze nnina ekipya kye ŋŋenda okukolera. Era ogenda kiraba. Era ogenda kimanya. Ŋŋenda kukubira oluguudo ne mu lukoola awatali pulaani yonna. Nze Katonda ngenda kukubiramu oluguudo. Yadde taata wote yaliwo okuyamba. Kati teyasomye? Yasomye. Omulimu tagufunye?
No yakamala kutugamba wano nti kibuzo kye aline Saudi Arabia tayari. Oya abadani oyo tabadde mukama. Era alavika. Oya abadde Katonda. Era abadde Katonda. Yadde tata yakuleka. Niye waliwo tata wa abatata ate yaliwo. Oya Katonda ali wagule. Nasobola okuyamba. Kati oye yakuyamba mu ngeri endala agezaako kugamba gwe ono mujje kamaaso kola ye kya kugamba. Ontegedde? Yeah. Yes. Kubanga era naawe okusoma tegali magezi go, tegali maanyi go. Kibadde kisa kya Katonda. Yeah. Era naawe ogambye ebintu tebyali byangu. But I mean tebyali byangu. Bameka abastruggle ne bigaana. Era bangi. Bangi nnyo. Neye gwe lwaki wayitawo newankubadde nga tebyali byangu. Uyu abadde Katonda. Kati nkwegayiridde. Bw'oba okimanyi nti abadde Katonda. Kiriza osonyiwe taatawo. Okay. Osabe ekisa. Era kijja kuyamba okubanga tosobola kati olaba kalika agambye nti I don't feel like helping him. Yeah. Mpulira saagala na kumuyamba. Sitekiba changu. Lwaki tayagala muyamba olwokubanga jjukira biri ebyaliwo. Lwaki teyamanya lwaki teyanoona teyanoonyoro. Neyo olaba nti bwe tunasonyiwa mm. agenda kufuna ekisa kubanga omuntu bw'omusonyiwa toddayo mukola. Oba kumuyisa mu ngeri yonna okusinziira ku kiki yakola. Okwo kwe kusonyiwa. Okwo kwe kusonyiwa. Okay. Kwe gamba bw'anasonyiwa daddy we ojja kulaba nti afuna n'ekisa ekiga nti kamuwe ssente ng'alinga ataamusuulako. Yasigaze kimwaga daddy agambye ayagala ku ssente ka agambye ayagala ssente bega agambye ayagala emitwalo etaano kale daddy kanji noonye. Ero olujifuna bwoti enkeera. Ojiteka kusimu ngojisindika. Nga toze yona kuruzo bate yampele. Bate yangulira bizigo bate yakolachi. I mean, ekisa kya Katonda kyasobola okuyisaawo. Okay. Ontegedde mukwano. Ontegedde mukwano. So, tusonyiwe abazadde nawe ali eyo. Kine kintu kize manyi kirina abantu bangi. Mm. Bakwogerera ebigambo tebakulabirira tebakolaki n'otuuka ne ku graduation tuyina bataata ng'oggyeko obutalabirira mwana graduation n'etuuka nayo najja banange ng'awuuba engalo teyamulabirira teyamusomesa ate ne ku graduation najja n'ata contribute nga yadde emitwalo ataano okugamba nti wakirizi n'ateekawo ekidaala wachiri zina aliisa banagula yo kreti ya soda najja nga tayina yadde baasa mu ngalo. Na atula. Na wechita janga nga chilingo omuntu nenchi tunula kundi. Ontegedde mama. Eee. Kati atobu zibu webuli mchala na habwe. Febwe tuja kugraduation ipate. Netuta ya gala kumanya nyobi ya aliwo. Era mu speech yotu ya ambanga. Yoto tunyo nyola. Panena wana wana nwomwa anononze. Aa. Webaze mukama. Echisacha atuwade. Netusobolo kuzo omwa anono. Era omwana asobodde okusoma. Tebi badde byangu. Ne mukama abadde mwesigwa. Asobodde okusoma afunye degree ye y'obusomesa tukiriza nti ekisa kya Katonda ekimutuusizza wano era kijja mwongera yo mu linnya lya Yesu bannanga abazze mwenna mwebale kujja mukama abawe ennyo omukisa ontegedde simba nkugambye awo ekisa kirina okujja nga kifaanana ng'omuntu n'ekirabako era kisa kibaawo sisobola kukola nsobi awo oba oyagala otulage ne mulangira abantu bonna ne bategeera okakasa anti kakati ya tefa abaze ku graduation byotu bulira tefe sibye biba byatulese fetu ze ku mukolo gwa mwana kusanyukira ko kuba family omwana awangudde okitegedde kati atawera si kitte kinyuma nyatera kukwata bwerere bwa mu nyumba ate nobwanika wabweru Nobuteka mu kidaala abantu bakunganye bavudde Masaka bavudde simanyiwa bavudde buli wamu wonna. Kati ate speech ojiteka mu ensozi n'ebisiriko na biki. Tewali atasoma nga tafunye bizibu gamba bugambi tebibadde byangu n'etwebaza ekisa kya Katonda. Omwana asobodde okuwangula bannange. Okitegedde? Kitegedde. Okay. So, omwana ono nsaba tutegeere nti ekisa kya Katonda weekiri ekitusobozesa okusonyiwa abantu abafaanana bwe batyo. Okay. Oba zene kirabo ku graduation oba tazze nakyo nkugambye oyo gw'olaba ye yakuzaala. Okitegedde? Okitegedde. Aha. So tukirize bwakusaba etaano lwaki togikwata n'ogimuwa ginuunye noonyaawo. Bwe mansobola kuwali kukuni n'embibikako.
Mugambe mugambe bugambi mzee impa mukanda be ninda mwenchawo oba bwe ziba awozi weleze bwe ziba teziriwo to mmala amumanyi mugani ninda mukatono we kwate kwate tunakulumu biri obo mazo kufuna etano jiteke ku mobile money anabali yao ka messaging akakola ki akatuka aine kizibu aliyo kagamba banne tabani wange mutabani wange aliye Kampala ichu chimuletero okuzimba wali ku karo wonna watudde chichi mwalawa ka message mwalawa wange chichi aliye Kampala obo kitegedde kakati na yesa weyo abaliwo bamutegere ndi aina ne ku mwana Kampala okitegedde okay. Negwe bosala uno ganze I don't feel like sigenda zimuwa ekyo kyokola munnanga atete kiba kya buvunaanyizibwa okay. Ngo mwana wa Katonda muzadde oyo muleke byonna bibadde bune katitandika obulamu obupya okay. Engera abiri kamba somera akanyiriri kanunga maliriza manyi mutegedde oh, neka nka bakomere wako it's okay engera abiri we tugenda okutandikira Emere y'omwoyo gwo. Omazimba nga webuze bibuzo naye katulira kundi bwamu. Kakati funa ekitabo kyo wamu ne kalamu. Otere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya. Oli mu program Buuza Omusumba Wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu. Buuza Omusumba Wo. Buuza Omusumba Wo tugenzeeko mu kawumulo era kulikayo nnya yakatwegattako nga tuli mu kibuuzo kyaffe. Ekyomwana yakula tamanyi tatawe tatawa alabye nga akuza funye kasente kata akola gwa kumusaba obusabi mpaka kasente mwana wange ate mama yarwadde anonya bunonya buyambi n'omwana tanaba nakumulabako nno simanyi omwana oba aine ekifaananyi kya tata naye tata aine ekifaananyi ky'omwana simanyi oba erabira ku WhatsApp naye n'okwemala tebeemanyi omwana agamba mpulira sandi agadde omuyamba musumba viki asomesize ebintu bingi sagala biddamu naye we tugendedde mu kawumulo agambye ekitabo kya ngero esula 20 ekyo kyonna akikutte lwakuba olunyiriri lwe sikutte engero esula 20 olunyiriri saalukutte engero esula eya 20 olunyiriri olwabiri olunyiriri lugamba nti akolimira kitaawe oba nnyina ettabaaza ye erizi akolimira kitaawe oba nnyina ettabaaza ye erizikizibwa mu kizikiza ekikutte zigizigi simanyi owulira ekigambo ekyo ettabaaza yo bw'okolimira kitaawe oba nnyina ezikira mu kizikiza ekya zigizigi kwe kugamba otuuka ekiseera obulamu bwo bwonna tolaba nti oyo omwana kati alabika nga atandise okufuna ku mukisa neye kisobola okuva awatali ne kimuzikiza n'omulimu ne gugwawo buli kimu nekyesiba n'atuuka nga n'ekikumi takiina okitegedde kati nze mbadde nsaba taata w'omusonyiwe bw'omala okumusonyiwa saba ekisa ekimwagala oleme ate naawe kugulira luggi lwa bukyayi mu mutima gwo kubanga ate bw'ogulira obukyayi mu mutima gwo olw'ebintu taata bye yakola ate era oyongera okwezikiza wekka okitegedde oyongera okwezikiza wekka ekyo ne kiteeka ebbala ku kyambalo kyo eky'obutukuvu n'obutuukirivu mu maaso ga Mukama mwagale ekisembayo muyambe muyambe musumba ekyo tukitegedde ng'abaana era tukiyize tugenda kubasonyiwa tugenda kubayamba kyonna kye baagala naye kyemanyi nti ku radio waliwo omusajja ayava samuya wena gye yava yalekayo abaana n'omukyala bayireo n'abamu najja n'awasa omulala ayina abaana abalala baliyo abalekawo tayagala kumanya obawe baliyo batebaliyo wandimuyambyeyo naye mudakiika nga 2 omusajja oyo ali ku radio saa zino awuliriza naye ng'ayina abaana be yasuula tayagala kumanya ate ng'abamanya abalina kaakati
Chiba chikoli mocha amanyi nyo. Omuzadde yenno kuzaala omwana n'oto mulabirira. Nacho chikoli mo. Nacho chikoli mo. Kubanga. Omwana avuma nyina chikoli. You're mistreating. Okay. Olimu kutulugunya musaigo. Echo kisobola okuleetera n'abaana ate abali ewaka b'olowooza nti be baana okutuuka ate nabo ne kijja ne kibambala ne bamaliriza nga nabo obulamu busiraanye olw'omusaayi guli ogukaaba kati ekyo n'abazadde nsaba tukitegeere omwana yenna gw'ozadde Katonda akusuubira okubeera omuwanika w'omwana oyo gy'okomye okubazaala oba bali bameka Mukama akusuubira abaana abo bonna okumanya nti alidde, anywedde, aina school fees, aina ekyokwambala, aina kati bambi emirundi mingi abazadde bazadde abaana abaami ne babalekera abakyala. Yeah. Kyala n'akutuka n'abaana, omwana n'alwala, omukazi n'afuluma ekiro ssaawa musanvu bagenda mu kalwaliro, taata taliiwo. Omwana n'atuuka okusoma, n'atuukanga n'okufuna peeni. Omwana oyo aina kupakasa bupakasa ku kyalo. Yeah. Ng'abaana balinga bamulekwa naye nga taata waabwe gy'ali. Abaana ne bakula ne batasoma ne ye final of course olw'ekisa kya Katonda n'abeerawo n'akula. Ne bagenda nga beeyiiya mpola mpola omwana oyo n'atuuka okkula. N'osanga omusajja ng'ate ali mu muzigo samuweya aweerera abaana be yasanga obusanze baatazaala. Ne basoma, ne bamala okusoma, ne bafuna emirimu, ate abaana bano olufuna emirimu, ne badde ewa maama waabwe, ne bamugamba nti maama taata waffe ali luddawa. Kubanga era baba bakumanyi nti si gwe abazaala. Yes, wajja balaba. Wajja balaba. Okitegedde? Katonda. Bakuyita daddy naye wajja bakulaba. Abaana abo n'atuuka okukula. Musala gwo ogusooka n'abuuza nnyina taata wange aliruddawa. Nnyina n'amunnyonnyola n'agamba mwana wange. Kitaawo namuleka iduddi ku stage omusajja baali bamuyita muzamiru. Omwana n'afuna ssente ze n'agenda agula flat screen ye paka ku katanda ka taxi paka iduddi. N'atuuka n'abuuza njagala wa muzamiru agenda n'akapapula akaliko erinnya. Era bw'avaayo bw'atyo okubuuza buli wa boda n'agamba kimu ono mutabane wa muzamiru mwene. Ida tuje dankutwale ne batiko mwana pake wa kitawe agenda okutuuka ewaka nga buli omwa kubangalo okitegedde kakati ogenda okulaba abaana bonna boteseemu kapito wo ngate bambi tebakujukidde n'oli okujukira ku myaka nsanvu nga wayina abaana n'oli nyodde wuwo ku myaka nsanvu N'osanga abaana nga bakuze kwegaane bakutunuulira bati nga tebalina kyakugamba yeah. Ne bakutunuulira omukyala n'akutunuulira kwegamba nga tebalina kyakugamba naye n'otuuka nga ne attachment ya daddy tebagiwulira bye bino kati byolaba bye tulwanagana n'abantu tuyina kubazaayo mu nnyiriri kusomesa busomesa naye laavu y'omwana n'omuzadde tuyina gisomesa busomesa It is supposed to be automatic, but yeah. Because tewatwala buvunaanyizibwa abo, omwana takumanyi n'akulanga takumanyi, yalwala tewaliwo, yabonabona tewaliwo, yayagala olugoye teya, nejenga buli sini mu bulamu bwe, ajukira maama we. Buli sini, bwe bamukwata mu komera, ajukira maama we, na ye yajja n'ayimirira. Era n'omaliriza ng'ogambye otya, omukazi anzijeeko abaana. Abaana tebakyantegeera, tebakyakutegeera, neye paati yo nga tewagikola. Ontegedde? Kati kireetedde abantu okufa n'ebiwundu ku mitima. Neye omanyi wansi w'enjuba nina ekintu kye nzudde nti omuntu ky'osiga ky'okungula. Yeah. Munnange oli ne bw'oba omuzaala naye bw'otosiga buvunaanyizibwa bwo eri mwana era oluvannyuma lw'emyaka. Kituuka ekyo kyennyini ky'osize kituuka n'okikungula yeah. So abazadde abawulira programu eno yonna gye muli ng'oyina omwana yenna gwe wazaala
Oba ulira tuna tuka muleta waka tuwalo mutawano funesimu. Osindikenga sento manyenti buli mwezi. Nino kusindike mitwalo 10 eri omwana oyo. At least obere sure nti in case ngalwadde bajja mutwala mudwaliro. Bwana ayagala okunywa kumata bajja mugulira kumata. Pagamba omwana na yabere era bwezituuka bamugaye nti daddy awereza ki? Sente. Sente. Yeah. Omwana akulenga manyi nti daddy jali. Atafayo. Ate daddy afayo. Wow. Ne yo omwana ne bagala ogenda ku trip owo ya sigala. Ne bagala ogenda simanyiwa owo ya sigala. Nenga omwana wali atenga agulira daddy wakola ki? Jali. Abaana bakuze n'ebiwundu kankubulire. Kati ndozo olaba bano bakuze tustruggling nabo. Omwana nakwerabira ate bw'omala n'okolima. Naye ne werabira nti ate nawe obuvunaanyizibwa tewakola ki? Bw'ataba Yesu kusanga mwana wo jali n'amutayirizaayo okukoma wo joli. Oyinza n'okufanga tozeeyo mula. Okitegedde? Yeah. Ate era omwana olwo ne bw'aliddamu okulaba oyinza obutaddamu kubondinga na mwana oyo kuwulira nti oli taata. Byebyo by'olaba omuzadde n'afa. Omwana n'atakaba yadde amaziga. Kwegana awoza kimu mami yafudde, daddy yafudde. Neku, nga taina muna peini ya muzadde kubanga takiwulira. Nsaba tutwale obuvunaanyizibwa abazadde abawulira program eno. Gwe mama yaleka abaana. Wajja ku kibuga kati osiba wato. Onoonya musajja mupya. Abaana wabazala laba bwoba situla bali kayunga kati bino mbyogera abaana baliwa? Kayunga. Abaana bali kayunga wabalekera senga. Teweta gana kumanya nti obayina. Oli kukisa kati bagenda kulanga basingo obuuza date ya basingo. Lunaku wababuuza. Obuuza date ya basingo. Basingo babera wodi. Oli eno osibye watu. Obwana bo buli eri. Olemye okutuka n'obwana buli eyo butambula ku kyalo ne babusala emisale ne babujjako enviiri ne babukola buli kintu kyonna. Gwe tomanyi na muntu atazaala mwana kyasobola mukola. Baba twala masabo ne babe yambululirako nenga omuzadde joli. Ne bakwata omwana wo ne bamutwalira omusamize n'amukozesa. Basobola okweyambululirako ebintu bye ba omuzadde oli eno oli mu maaso ga Mukama ononya Katonda. Ononya mwami mupya. Ani yakugandi bw'obeera n'abaana bo Katonda tagenda kuleetera mwami. Obo okitegedde? Yeah. Abaana ne basulanga tebanabye, abaana ne basulanga musumba embeera mbi, fa n'embeera embi n'abaana bo. Eyo essowaani gy'osobola okulya ku Kampala emu bw'eti ekumala okusheyaringa n'abaana ba basatu. Era ne Katonda mwesigwa ajja kulaba obuvunaanyizibwa bw'ositudde ku baana abo. Atandika okuleeta obugabirizi. Yeah. Olw'abaana abo. Yes. Kubanga ojja kuba olaze obuvunaanyizibwa. Nkitegedde. Ne bannange n'osanga omuzadde tamanyi baana gye bali. Nenga ngaali ku kibuga asiiga akaviiri n'asiiga lipusitiiki ekizige tamalizimbye liti ligezze liti. Anywa amata buli lunaku nenga obwana buli eri. Ne kyayo omukalu tebamunywa. Okay. So abaana baffe tutwala obuvunaanyizibwa. Mukyala gwe twala obuvunaanyizibwa ku baana bo. Oli muwanika ku baana bo. Ogenda kuwa accountability. Tata, oli muwanika ku baana bo. Twala obuvunaanyizibwa. Wagwa mu nsobi n'ozaala ebweru. Naye eky'obuvunaanyizibwa tosuula buvunaanyizibwa ku mwana gwe wazaala ebweru. Bw'oba osobola, yogera ne mukyala wo weenenye. Omugeri nina ensobi gye nakola. Naye mbadde nsaba abaana bano mbaleete wano. Babeerewo oba mulidde kawunga otegere nti tukalidde n'obwana bwange bwonna bulidde ki? Mulidde kawunga. Oba mulidde bijanjaalo mubirye naye omutima nga guguli wamu lw'ofunye kiro y'ennyama mugirye n'obwana bwo. Yes. Katonda mpola mpola ajja genda aleeta omukisa mpola mpola paka lwe munaatuuka ate kati ffe tulina balokole embeera eyinza okuba embi leero naye ate bw'ogwa mu maaso ga Mukama ne musaba n'obwana n'obuyigiriza Katonda Katonda ajja genda akyusa embeera mpola. So kibi nnyo okuzaala omwana n'omuleka. Kireeta ekikolimo ku muzadde n'obonaabona olw'omusaayi gw'ogukaaba. Nkuzeemu ekibuuzo. Okizeemu bulungi.
Wanga wale wabada abuza nti ye ba ganira. Nenge jo gambi nti nowe basi balina sobolo kusindika yo. Baba ganira batya. Nti tata wabwe ya baga tawakiriza bamu. Nga bana myaka emeka. Taba tugambi na yeta mukiriza genda yo kubalaba. Ebyo of course those abnormalities zibawo tu ezo nazo cases we ziri. Niyate muzadde gwe. Nicho kubanga tokirizibwa kulaba mwana gwa mangu maso ga mukama gwe muzadde. Okay. Tewali muntu asobola kulabirira mwana kusinga gwe ya mwezali techo tebakulimbanga. Tebakulimbanga. Omwana gwe wazala obo muzadde. Tewali asobola mukulabirira. Mbu mujja wa mulabirire nnyo kusinga gwe. Wanji? Mbu asinde amusabire okusinga gwe. Goli eno olimu National Intercessors Organization. Gwa mangu maso gamu kama Katonda akukubire kubo werita lio gambe kama wampa abana banunze mama. Abana bange banzi kirize. Nsobolo kubera nabo. Okay. Nsobolo kugenda ngambalabe kusomero. Echo tuchisabiri. Ululuba lutalu dogoli enyini neba kuteka yonga tutekwa na kulaba bana bo. Awa kusaba. Gwa maso gamu kama osabe, abana okay. Mpola mpola Katonda jabajia yota ndiko kubeira konabu. Okay. Waina ni mpisa zoe ino batekamu. Ani anarumi rituwa mwana woku mutekamu mpisa zoe ya gala. Obo chitegi, wali wana agendo mula banga akola vyo nabi akola amuleke. Si ya muzaru, ba kuba yenda yendo, ba akula chei, akule. Neye guwa muzade, omwana buli chakola, chino tochikola. Echo si chagala. Chino chidibu echiti. Obo chitegede. Yeah. Yes. So, omoyo mtu kuva kunyambire mchala gwenga abana bo bakugano balaba. Echo nacho bulumi buli yao negwa mangu maso gamu kama. Katonda jakulwa niloro urutalo. Mwito omoyo mtu kuva mgei chiche mba nkola abana bange mba gala. Okay. Yes. Msumbe chibuzo, chibade chilinge chimu na ye chivude mwibuzo binji. Binji. Yeah. Tewali buzibu kasita tubitege dendoza nacho mkama andoza achire soro yes. Ichigende. Yes, ukute kubana. Na abazadde. No kwa atane kubazadde. Abami na abachara. Ate njagala tumalirize na abantu abalala. Gwe bakuletera abana ba mujjawo. Gwe abayina. Oli step mother. Tulina nabo. Kati ate n'otandika okutulugunya abaana b'omukazi. Oba b'omusajja. Oba abaana b'omusajja. Yeah. Sometimes baba ba musajja. Sometimes ne baba. Ekintu kyonna kye bayita okutulugunya omuntu. Chibi nyo maso gamu kama. Yeah. Omwana guo tulugu nyate ya manya chari wo wakatiwe na nyina. Oba wakatiwe na chitawe. Yeah. Yes, anze we sanzi nga he's existing. Out of whatever happened itamanyi. Na ya kana buliroka sanga noka kube ngoro busiru bwa nyoko. Busiru bwa chitawo. Noka memere. Noka kolachi. Na dalabana betu sanze maka abachala tutulugu nyabana. Nomu memere, nomu, boza dawa kakati, nota ndiko kulaba angabebana. Ya. Yeah. Pocket money bwetuka, bo wasente nyingi, ate bali abo msajja beba kulu. Neya ateno kwa taba bo boza de. Abo bagende bali akawunga. Ante bo bakulu, baso olo kagumira. Kale mama. Uno mtuo, bweta gatu machikeya. Okay. Mukama aba alaba. Mukama aba alaba. Kubanga ye Katonda ekyo sobolo chinga mbanzo matize. Ne ye Katonda atula mu mutima gwo nalengera nalengera ekigendererwa kyekyo. Kubanga waliwo kikolanga okikoze sabukyayi. Omusajja yeah. Bulirwe mujomba mu nabako kya kunyiziza obusungu n'obumalira ku bwana. Yeah. N'obukubengolo kati wagulu obusowani ab'omusajja bumyofu. Aba bobo zala wabulu. No yiseteka. Buli omuna akasowanike muulide. Ye mami katiboda mufumbiru. Kalo zimanyi. Wazima staringa. Bogwa kugumba. Noteka kukamyufu. Bogwa kusavu. Noteka kukamyufu. Bogwa kukonkuru. Eyonegwa kukabulu. Orumala no bagamboti. Mchime mere ya mbagambia buli omune sowani. Ye muulide. Ye mami. Omwana nasi tule akasowani. Nenga ali kusente za kitawe ye yaguze nkoko. Kitawe ye yaguze nyama. Oli muzadde. Neye no sige nsige mbi.
mubaana abo. No tomanya kubanga bino ebintu tubibeera mu ninga nawe tomanyi nkeera bw'ogenda kumaliriza. Yeah. Bwabanga eyagasooka mu yagavaamu n'afa. How sure are you nti gw'ogenda gawangaliramu? Ontegedde? Obanga bamugoba isagoba. Bwabanga eyasooka mu yajja ne bamugobamu. Gwe oli sure otya nti gwe tebaakugobe? Oba okitegedde? Kati Katonda akyasobola kubanga nkugambye wansi w'enjuba buli kye tusiga. Katonda akwata ekyo ky'osize n'akisuukunda bw'ati. N'akikukomezaawo nga kyamuyiika. Eitho okikungule oba okisasulira omutango. Ontegedde? Ntegedde bulungi. Omwana atali wuwo n'azukoka ne yeebaka n'otofaayo kumanya lwaki tagenze ku ssomero. Omwana ne yeesiba mu bulangiti nga n'obulwadde mulwadde n'asiibamu olunaku lulamba ng'omusujja gumuluma naye nga tofuddeeyo genda kubuuza omwana ono lwaki tagenze ku ssomero. What is the problem? Lwaggulo nnyo. Mwana gwe obwedde oli mulwadde. Kwata gwe panado wuuno okimanyi musujja n'omaliriza ng'omuwadde empeke ya panado addemu yeebake. Simanyi olaba omutima ogwo. Addemu yeebake. Kati ate oyo alinze ekisiiba ekiddako. Esala gy'osaba agimanyi afune okuganja mu maaso g'omusajja. Naye ng'abaana b'omusajja ate bw'otulugunya tobafaako. Ontegedde bulungi? Banaye Katonda gwe twakkiriza si mufuusa. Atukolera okusinziira ku mitima gyaffe. Bikula Yeremiya 17. Gw'olaba bantu kubeera mu bulokozi nga tetukyuka nijenga emitima. Yeremiya esula 17. Musumba kati tukoze tutya twenoonye? Katonda ki ali ku ntebe ey'ekisa n'okusaasira? Yeremiya 17 tugenda kulaba olunyiriri. Katandikire ku lw'omwenda n'olw'ekkumi. Bayibuli egamba nti omutima mulimba okusinga ebintu byonna era gulwadde endwadde etewonyezeka. Osobola okuba ng'oli mwegayirizi w'amaanyi. Osobola okuba ng'oli muyimbi w'amaanyi. Osobola okuba ng'oli mubuulizi wa njiri w'amaanyi naye ate omutima gwo nga gujjudde obukyayi ku baana b'omusajja. Abaana okimanyidde ddala muganda we yafa n'abakulekera otulugunya baaki? Lwaki tusaba kisoofuuke maama eri abaana abo? Kisabire bw'oba tokiwulira kisabire. Gamba Mukama nfuula maama. Yeah. Ow'obuvunaanyizibwa eri abaana bano. Bw'ofukamira okusaba basabire ayina omuze guteeke mu maaso ga Mukama gusabire. Baana ba musajja wabasangawo musumba baagaana okumpita maama bampita anti. Ekyo si kikulu. Bw'oba bakuyisa erya anti nakyo kireke era si gwa bazaala. Yeah. Abaana wasanze basange bayina kye bamanyi. Togenda kigwira bugwizi. Katonda yekka yagenda okwata omutima gw'omwana oyo agusibe n'ogugwo. Naye ekyo kijja kujja kitya olw'omutima gwo nga naawe oyagadde omwana oyo nga bw'ofukamira okusaba omusabidde nga bw'abeera n'embeera mami siina paadi ng'osobola okuzingulula ebbeere lyo bw'oti n'osikayo omutwalo oguli mu kaleega n'ogamba okke bw'oba toyina paadi. Ate daddy nze tampadde sente mugaye tofaayo kwata guno omutwalo genda ogule paadi. Yeah. Ojja kuyitawo tofaayo. Mami pocket money gwe bampadde mutono okwata ebiri gy'oyina eno gye watereka. Obadde oyina ky'oyagala ogikolamu naye omwana ze senga gwamuzaala tewandigimuwadde? Nandigimuwadde. Kati weeteekemu ekyo ekifaananyi kya maama. Okkirize nti kati Mukama nfuuse maama w'abaana bano. Okay. Bw'ajja n'ekizibu muwulirize. Jayo mitwalo ebiri gy'obadde oterese. Badde oyagala kutandika kapito ya kusiika chapati sooka osiibule omwana oyo ng'era bwe wandikikoze. Senga gwe find the mentality eyeekugyemu omwana oyo gy'onookoma omubeererawo ajja kutandika naye spiritual okukiwulira nti oyimiridde mu gaapu ya maama we era olunaku lwalikyuka okuyita mami toli mukaka bukasi. Okay. Aliba akiwulira. Musumba kankuumuze mu katono. Oli mu program Buuza Omusumba Wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu? Buuza Omusumba Wo.